tugena mu business tip. Banguka munteka teka, munkora, muntete nkanya, nenzirukanya ya business, ngo uliriza business tip, wanomuwake dempulira. Aliku china na mnana kateze mnana, chabasa, Naawe Osobola, akataba akawandikibwa Simon Ssenkaayi. Mukiso inagwa amaanyi nnyo, wandibadde weefunira akatabo kano kagula emitwalo 10. Beera ko Naawe kyoga nti omwaka guno naguzeeyo akatabo, otule wansi osome. Kubanga ekyokusoma kye kigendo tutaasa. Ebyo bagamba nti omuzungu amagezi yagakweka mbitabo kituufu nnyo. Omuntu atuula wansi n'asoma taba kye kimu ideas eyo gye ziva. Mayoli ayinza noga nti nzenga sisoma bitabo nga nina ekyuma kya kasooli. Olina mukisa, oli wa mukisa, naye nga twandye kutte okusoma kiba kituyamba. Twayogera ku nsonga nyingi ku weekend nina akatabo ke nabadde nsoma. Omusajja agamba nti bannaaye ensonga esinga obukulu kati kuwuliriza, be a listener. Manya abantu abasinga twagala nnyo okwogera nga tetuwuliriza. So nga ate bw'oba owuliriza ate osengejja, bw'oba owuliriza vision ogifuna. Abantu abasinga bawuliriza, bannaffe abalina we batuuse ewala ennyo bawuliriza. Agira bw'ati n'awuliriza ye n'asengejja, kubanga okuwuliriza kintu kikulu nnyo. Kaakati Naawe eyo yandibaddemu ku nkola zo. Onako lwaluli twatunuulira ensonga nnyingi ne tugamba nti mu nsi ebintu byonna bifugibwa mateeka. Singa omuntu agazuula n'agategeera, obulamu bwe buteeka okukyuka awatali kukola bingi. Ekyo nno we kyali twakomawa. Katonda yatonda ebinyonyi bibuuke, singa biremererwa erinnya lye liba lisomozeddwa. Kaso ensigo Katonda yazitonda kuleeta bimera, singa ziremererwa ekitiibwa kiba mu matigge kya Katonda. N'olwekyo buli kintu kyonna Katonda kye yakola yakiteekako amateeka agakisobozesa okufuna obuwanguzi bwe kyagala. Era nga singa omuntu ategeera amateeka gano, obulamu bwe bujja kukyuka. Ekyo nno kitegeeza ki? Ndi obulamu twagala tubutambuze ngaffe bwe twagala. Kumbe buliko amateeka agabufuga. Ensi erina amateeka agagifuga. Ekyokulabirako, emmotoka bw'eba ekolebwa ezimbirwamu amateeka agagisobozesa okukola obulungi, ekitegeeza buli ayagala okukozesa emmotoka eno emuweereze bulungi teyeetaaga kusooka kusaba ssaala, kutegeera ky'anaateeka mu mmotoka, alina kugoberera teeka eryagiteekebwako. Eyagikola bw'aba yagamba nti enenywa mafuta ga peterooli, buli ayagala okugiwangaza alina kugoberera teeka eryo ng'anywesa peterooli si diesel. Omuntu bw'amenya teeka n'ateeka mu by'ayagala, aba tasobola kuwangaza mmotoka. Buli muntu lw'akkiriza okugoberera amateeka ag'omutonzi ateekwa buteekwa okufuna obuwanguzi. Kakati ffe butulemera kuki? Tetugoberera mateeka ga mutonzi. Etteeka erifuga ensigo ttaka. Bw'oligoberera teweetaaga kusaba nnyo ssaala, teweetaaga kusiiba, ensigo ejja kumera kubanga ekyo kye kyatonderwa, kye kyagitondesa. Bw'ogaana okutegeera etteeka lyayo era tojja kugifunamu. N'olwekyo mu nsi ebintu byonna bifugibwa amateeka. Singa omuntu agazuula n'agategeera, obulamu bwe buteeka kukyuka awatali kukola bingi. Bwe weetegereza obulungi, newankubadde waliwo ekintu abasinga kye bayita omukisa, naye buli muntu gw'olaba ng'alina kyakusinga, tegeera butegeezi nti alina ky'amanyi ky'otamanyi. Era singa ofuba n'oyiga, weesanga naawe omufaananyi, si lwakusaba nnyo wabula lwa kutegeera. Obuwanguzi buva mu kusalawo okwo. Kyonna kye tuli leero kikoleddwa ebyo bye twakoze olwajjo. Ofaanana nga bw'ofaanana kaakano kubanga bw'otyo bw'ozze osalawo. Buli gw'olaba ali mu mbeera mw'ali, ebiseera ebisinga aba alina okusalawo kwe yakola oba kwe yagaana okukola. Ekitegeeza obulamu butondebwa ebintu bye tusalawo okukola. Salawo. Twefumiitiriza ku bino wammanga. Ngenda kuwa ensonga nnya. Esooka, buli ky'oli kaakano wasalawo okukiba.
tolina gw'ogenda kunenya olw'embeera mwoli, wasalaweeyo, tobaako gw'onenya, tokuba mu miro, wasalaweeyo. Byonna bye wali ogedde, singa weetegereza, ojja kuzuula nti kwali kusalawo okwo. Ekyokubiri. Okulemererwa kwonna mu bulamu kuleetebwa kusalawo kwe tukola ku bintu eby'enjawulo, ne kikola oba ne kiremwa. Buli kusalawo kw'okola mu bulamu kulina ky'amaanyi nnyo kye kukola ku ntuuko yo. Na bwe kityo, buli muntu asalawo kiki ky'ayagala okuba n'engeri gy'anaakitambuzaamu mu bulamu bwe. Toweekwasa muntu mulala ate bandoga nedda ggwe. Ekyokusatu, singa oba tomanyi gy'olaga, buli kikujjira gy'ogenda, buli kikujjira ky'ogenda nakyo. So singa oba omanyi gy'olaga n'ogoberera amateeka agafuga ekyo ky'oliko, ojja kuwangula. N'olwekyo b'olaba balemereddwa, baba bagenze kiwala zima mbuyaga. Ekyokuna, okusalawo kwe tukola gwe musingi gw'obugagga oba ensibuko y'obwavu. Gwe musingi gw'obugagga oba ensibuko y'obwavu okusalawo kw'okola. Naye Katonda atwagaliza buwanguzi, kubanga bw'atyo bwe yatutonda, newankubadde okusalawo kwaffe era olumu okusalawo kwaffe kuziyiza enkulaakulana yaffe. Katonda amaliriza enkomerero y'ekintu nga tannamaliriza ntandikwa yaakyo. Kakulu nnaako nti Katonda amaliriza enkomerero y'ekintu nga tannaba kumaliriza ntandikwa yaakyo. Ekitegeeza nti eŋŋendo zaffe zaggwa dda. Naye olumu tugaana okukola bye tuteekeddwa okukola olw'okwagala ebyangu n'okufuna amangu. Olw'ekyo Katonda yali tasobola kukkiriza kutondebwakwo mu lubuto lwa nnyoko okuggyako nga kye yali akuleetera okukola yali akimaliriza. Tweyongereyo mu maaso. Tugamba nti obuwanguzi bwo bwaggwa dda era otambula nabwo na kaakano. Amanya enkomerero nga tennatandika, kyokka asuubiza ku ntandikwa y'ebintu byonna. Amanyisa omuntu enkomerero yaabyo. Gye kiggweera nno kiri bwe kiti. Omanyi ffe eddiini egenda ne tugamba nti andikasita ogira liba kiggwa bwe kiti. Eno y'ensonga lwaki bwe wali okyali muto walina ebirooto buli kiseera. Era eno ye yali enteekateeka ya Katonda ery'obulamu bwo. Kyokka olw'ensi mwe tukulira n'obutamanya, bino byonna byafa tokyabirowooza nako. Onoonya nsimbi kubaawo bubeezi mu bulamu. Entuuko y'obulamu bwo togipimiranga ku kifo kye wazaalibwa. Tandika okwekkiririzaamu kubanga eno y'ensibuko y'okuzuula amaanyi agakulimu. Tambula mu bulamu ng'okimanyi nti oli muwanguzi era mu ggwe mujjuddemu obuwanguzi bwokka. Yogera ng'omuwanguzi era buli muntu akuliraanye amanyi nti ddala oli muwanguzi. Eno y'ensonga etusobozesa okuwandiika ebintu nga bino kubanga tukkiriza nti tuli bawanguzi. Kawulidde ako? Bannaffe Abazungu bakula kino bakimanyi. Essuubi baba na ddene. Buli bukye bakula balaba nti kigguka. Bamanyi bulungi nti Katonda ali mu bo, batambula naye, balowooza naye, bakola naye. Era obugagga bwabwe n'ebibasukkulumya ku ffe kutegeera nti balina obuyinza ate era bekkiririzaamu. Abaddugavu tulowooza nti Katonda ali wala nnyo naffe era tulina okumunoonya ne tumwegayirira atera akyuse embeera yaffe. Kino kitulemesezza okulowooza wamu n'okukozesa amaanyi gaffe ag'okwefumiitiriza.
jotu ayogedde ensonge ziwerako n'olwaleero nina byenjagala twefumiitirizeeko. Tugenda bige na mpola mpola kubanga bino nkusaba obyefumiitirizeeko mu bulamu bwo bwonna. Ekisooka, obulamu tebwetaaga kusaagiramu. Bw'okola ebintu ng'olinga asaaga ojja kukaka n'obulamu bwonna, oli mu muntu asaaga obusaazi. Ati nga tewali kintu ky'okola n'oggusa, byonna okola binyumira, nkola bwe nti toyina ky'oggusa. Weetaaga okuba omumalirivu mu buli kintu ky'okola, nga wekkiririzaamu, ng'ate oli mugenderevu. Okawulirako, obugenderevu bukulu nnyo nno banaye mu bye tukola. Obugenderevu, ate ndooza luno lw'ensoosa okuwulira ekigambo kino nga Simon akiwandiika, obugenderevu, ng'oli mugenderevu mu buli ky'okola. Ekyokubiri, omuntu atali mugumiikiriza era atalemerako talina biseera bya mu maaso. Omuntu atali mugumiikiriza era atalemerako talina biseera bya mu maaso. Teri mu kintu mu nsi kituukibwako mangu. Obuwanguzi bwonna obw'amaanyi butwala ebiseera biwanvu, ate buba bwakulemerako. Tupondooka girawo dya anze kino nkitadde kiganye. Bw'oyangu amangu okukkiriza nti kiganye. Omulembe ogw'okusiga ku nkya n'okungula eggulu teguliyo era tegulibaayo. Omuntu yenna alowooza atyo tayinza kuwangaaza ky'afunye kukituusa ku mulembe mulala. Ebintu bye tukwasizza twagala tubikwasa abalala naye tubisuula awo. Ate ffenna, obulamu kirabo ekiva eri Katonda. Obulamu sirumbe oba ekizibu omuntu ky'alina okweggyako. Aga bannange nno, bannaye kino ndate kyangwako. Kirabo okuva eri Katonda. Tinewe tuba tulinamu ebisoomooza byonna, kasa tubanga tuli balamu, ate ekyo kye kirabo ekisinga. Kya muwendo nnyo okuba omulamu, era kino oteekwa okukitwala nga kintu kikulu nnyo. Kya muwendo nnyo okuba nti oli mulamu. Abasinga baga nti bannange n'enjira bwe nti ebizibu oli mulamu, ekyo kye kisinga okuba eky'omuwendo. Tojajamya bulamu bwo, teweeyonoona kukola bintu bikosa bulamu bwo. Enjogera y'abanamba jjamu embaawo ya kijega nnyo. Katonda bw'akuwa obulamu, bukwate bulungi. Ate okole by'oteekeddwa okukola, obeeko omukululo gw'oleka abali kuvaamu. Ha, ya Rabbi. Simon ayogedde ebigambo. Fuba okwekwata obulungi, kubanga mmanyi waliwo bingi Katonda by'ayagala otegeeze ensi. Newankubadde teryava mu bulamu nga mulamu, kyokka ekiseera Katonda ky'akuwa ku nsi kikozese bulungi. Katukomawo olwaleero.